Ng'omusajja yeepamidde pamidde ate nga teyeepamidde ku olwo. Kitwale nti ebbanga lyonna ajja nga yeepamira buli obukyafu nga bwakwata ku ngoye. Naye walayi wogambira nti nze siri mulalu ndi mulamu. Eh, gwate basobola okukuteeka eri mu upper prison. Ekyo kekyo ganzi Osoogera mu upper. Musango. Upper weri. Gukwongerayo bwongezi. Toli mulalu otya? Ate oli ajja akasolo n'akufukira. Nga tulina ky'omukoze. Ono yakeeranga okusaala. Musajja oyo yali twali twetegese tumusibe emiguwa naye ng'amateeka tegatukkiriza. Essaawa zikwata atya? Tasikeere wamu. Kugambye obulalu busiŋŋana kati kyekyali erya ddalu lye. Allahu Akbar. Wamala n'adduka n'afuluma. 12 ye n'afuluma ebweru. Ogwo ali mu kompawundi. Allahu Akbar. Jjukira kompawundi nnene. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah. Weewaawo amaanyi abampita Metanik Rabongo oba Rimasam ku MR Live kwe tuli. Weebale kutwagala, weebale tufuula bannamba emu, weebale tukuumira ku ntikko buli kadde, weebale bisharinga, bikomentinga kuna kubyagala, bw'olayikinga kibijjuliza ddala, weebale tufuulira ddala bankizo. Weewaawo, weewaawo tetutoma. Weyongere mu maaso ng'obisharingira abalala, ng'obiraba, ng'obikomentinga era ng'obirayikinga, olwo nno bifuukire ddala bya nkizo. Bisukka awo we biri sofa. We tuli si wabi tetutoma, naye bisukkako awo nakyo tukikola bubi. Tekigenda tukola bubi wadde n'akatini. Nzikiriza nti amaanyi tugalina okutonda. Owaaye. Guliwe gutyo gutudde, sooka ogembe abantu agambo kamunzire. Nziremu njogere. Lwaki tebasooka obamalirize? Ndabye oliwo oti. Mpulira jjukira kati. Nze yakyo wakoze eggulo. Otutte mu mwoyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Muro. Happy birthday to you. Awo n'omamirira. Fireworks. Ate oba ojjeyo emmundu. Tebakusibe otambula n'ebisi. Nga mu mumwa gange. Sooka ennyanjula oba tusooke tukwatako ku Ati birthday? ne bw'otugira birthday ze nkwatibwa nsonyi. Wali oguddeko oli nagamba sole n'onyiga bunyizi ng'olaba oswadde. Muro. Tuli mu Let My People Go campaign, gwe mwana Katonda ali atugoberera. Kyonna ky'olina. Tuli mu kuzimbira abaana bano nju, abaana ba Katonda ennyumba. Obwana buno butujja ku kkubo obuto. Emiti emito gye gigumiza ekibira. Bw'ogiteekateeka. Kwata bulungi. Emiti emito kati, bw'ogiteekateeka n'ogiyambako okuba emiteefuteefu, gibeerera ddala gya mugaso ekitenkanika. Tuyambeko tujje abaana bano abasukka 150 tubajje wano e Makindye tubatwale e Kammengo we tulizimba amasomero, amasinzizo ne waggulu wa byonna we tulizimba enju oba yeekaala egenda okumuweesa ekitiibwa oyo Katonda waffe. Bunywa ebiragalalagala ne butamiira, si lwakuba nti busalawo, nedda tebunatuuka kwesalirawo, bukikola olw'okuba nti bubuzaabuzibwa. So bwe tubuyambako ntuga nti nedda buno obw'okukuba katubuggyeko tubuteeke wano, naawe ayimirira ku lw'ekyo Katonda agenda kukuwa omukisa ogutenkanika. Weewaawo waayo. Birthday. Birthday. Wandazeeko nti tuli ku level y'emu. Batya. Nakulaba ebifo nga 5. Nga Naye nga bitaano. byonna birimu emmere n'omuziki oli ku birthday. N'ebyokunywa byogera abantu bamalireyo emboozi bakifune bulungi ssebo. Nze okulaba mmere. Tekisobola kukutiisa ekyo gw'obimanyi. Eri emmere yabadde ensengekemu. N'owabawo yankubidde Omugolo essimu. naguddemu mugwe. Kati gwe nkuza ku alaani. Naguddemu mugwe. Otya? Nadde muyise. Wabadde oyitawo n'osanga omukolo, n'oga kati birthday kanjikulize wano. Bye sorry. Nange ajja ng'omperekere. Agent. Hello boy wange Jespari. Nengera nange nandi nadde nga nze ate nnyini mukolo. Aye Mukama naye akola ebintu bye. Nadde wali nga olwo birthday yange, ebintu ebitwali nga biraga birthday yange kituufu. System nga nnene ne ŋŋamba mulo yategudde. Abantu bonna banyiigidde n'otampita, n'otampita. Naye nadde nnyiize. Saka tekitegedde. Mulo oli musajja muzibu nnyo. Nale neetegamu byange biki? Keeki. Keeki. Walidde keeki? Nalidde yokka. Zirusinzi Ngamba eyiye tali ngwe. Eh, nagizaawo. Waliwo yangulidde keeki. Agireeta. Ekyayi naye wakanyiri. Eh. Ali ngena girya nga kyamisana. Eh? Lengena girya nga kyamisana webiganira leero. Eh, ampadde awo n'obulabo wamma kyakabi oba ondaba. Naye opositinga engatto Air Force ya white. Air Force omwana yagimpadde. Era obaha. Yobadde olina okugiramu. Ah, ah. Nowanika bwoti. Nga giteekayo olulala nja gigiramu. Ate ebyeru ebyo mmanyi ya white. Ah. White kati ku luguudo lwaffe lw'essalaama biki. Kati kalina balukole. Ogyesasuze. Eri eti omwana yagindeetedde. So tubireko ku bafaani bo. Abakoze batya? Abakyasinze okukuzaamu amaanyi okwagala n'ofollowinga emboozi zo nga tetunnatandika. Bannange bayitirivu. Tolina mannya gojjukira batugende ku TikTok basomemuko awo. Eh? Time yaffe. Basomemuko. Kati andi so bangi naye kati metandike so abantu bimeka. Okwata post emu. Eh. Nosooka osomayo abiri abasooka tutandika. Eh. Era kuba nkola abantu abatuwa obudde. Banne batuwa obudde. Oliraga nzonzita. Tugendeyo. Nzonzita. Kubanga abantu banjagala oba postinge bupostinze nga tusoma bo bokka. Muva kya postinga video eh. eya TikTok eh. kati postinge bafaani nga baga oli agamba baneze mulo ne komoti zaabwe so nkwatiremu wano. Ya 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 ndi ndo mukulu metandikira bongo. Abayimbi bannange kati gwe omuyimbi olaba birala. Ah ah byonna tubiriko. Kamere kasaaki wano mulo. Aha musajja gwe. Ajja kunetira. Njagala tube nga tubayitamu tubayitamu. Tubayitamu mpola. Olaba nti nkubeerako. Asebo bwanuka. Gende kwene ya birthday yennyini. Ya birthday. Waliwo awo weno naye bayitiridde. Bayitiridde. Wano gende wano sopozinge genda awo. Tusome basinze obaka ba birthday. Eh. Gwe mwana Katonda ali eyo atugoberera tutange ku Mulangira olina faani wo bamuyita Mulangira Mawanda Mike. Naye Mulangira eh, Mawanda. Sajja akola furniture. Eh. Akubeezaamu n'akubeezaamu takoze furniture woowe. Alayika abayisa bubi. Era abantu njagala obagaye nti buli ayagala ka furniture akakabi akonde ku Mulangira. Mulangira nga omanyi Mike Mawanda. Mawanda. Oyo faani wo. Mwagala nnyo. Weewaawo the agent. Akulukuta. Yagambye happy birthday bro. I know. Oh Patricia. Nagamba happy birthday more blessings dear. Ba ba ba. Raymond S. Nagamba dde mpiseewo. Nasitegedde naye baaba happy birthday. Mamirira mamirira. Ah, Gagamerian. Nagamba happy born day mulo. You such a happy soul. Oyo ngaba mu America nnyo. Assistant girlfriend. Happy plus one bro mulo. Abaana balina amannya. Eh, may your new egg. Naye bw'otumala ogera tubulya ku myaka gyo anti tetwagala. Ate The real. Togira. Nagamba happy birthday mulalu. Bade manyi ogamba the real omi. Eh? Ah ah the real. Happy birthday mulalu. Ah nange ne mugamba thanks mulamu. Analize mama mulalu ye mulamu. Shalom Kawesa. Eh. Nagamba more life bro. Aya. More life bro. Amen bro. Happy birthday my boy. Master Media UG. Ah, yo youth soldier muyaye. Sebo gwe youth va mu ebyo. Ye youth soldier. To youth tomumanyi muyaye wo kusalama. Laira. Kiyaye ekyo. The Daily Pulse Africa. Happy birthday happy birthday bro. Salimana agamba years of winning. Happiness and success. Happy birthday to you. Nakusindikira obutimatima. Olira obugagga obwo. Timatima awo kola kola. Senoga. Nobiyat. Nagamba happy birthday. Omugagga omugagga mulo. Bantaddeyo. Bantaddeyo. Eh. Eh? Kasada. Nawe okirabye. Kasada, badde nsomye kasada. Kasada. Kasada, naga happy birthday. Baby one blood love bo. So, eh, Jamaica luno. Love bo so. Ah. Jamaica tumaye Jamaica na anti. Eh. Queen Sandy. Eh, boy wange. Happy birthday Jimmy. Eh, that the that that the soldier boy. That the soldier boy. I love beach Busabala. Ebusabala ye London ye Kampala. Naye nga happy birthday. One love beach Busabala. Ebusabala ye London ye Kampala. Akyogedde. Wizzy Max. Naga happy birthday to you. Ipo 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 cho Ngazi buzi. Makalena. Makalena. Wizzy Max. Makalena. Nagamba happy birthday my handsome. Eh. Bagaya oli mufumbo. Ani agambye? Bagambe oli mufumbo anti Eh, messages. eh. Zisaba ne namba zizino wano. Sagala zisoma nga sina. Soma, soma message. Anti bagaye nti nze gwe bakuliza birthday wano Eh. ndi mufumbo bino Eh. mbisoma Eh. era mbisoma nga musajja mufumbo. Siri mufumbo. Eh? Siri mufumbo. Neni nera obimanyi. Nina nina omuntu. Komaawo, komaawo. Komaawo, komaawo. Doreen, happy birthday. Kim Soldier. Kim Soldier. Happy birthday to you bro. Iseko wano. Aliwa Shayo. Mukama tumwebaza happy birthday lasta. Sifuwa. Allah, happy birthday chali wange wekisa. Sinaba ya Johnny Wule. Johnny Wule. Eh, I am Kathy Johnny the Wule Don. yatadde ku ndala nti npostinga bingi. I'm Kathy the Don. Happy birthday wishes to you. Keep winning. Eh, netulaba Trini, Max, Anita. Anita. Happy birthday. May you live longer. Gaddafi, happy birthday. Ha. Gaddafi omanyi. Gaddafi mukyali wange asumbuwa oyo. Life of Rachel. Oye Happy Gaddafi, birthday, Gaddafi bro. sebo mpa ekirabo kyange va mu ebyo wantaddeko ekiro weebuzaabuza. Life of Rachel musabe ekirabo. Life of Rachel. Life of Rachel mpa ekirabo. Happy birthday Jimmy Mulo. This new age bring nothing but prosperity and wealth. Ano oluzungu ate Miria, happy birthday dear. wandeka nnyo. Eh? Ray Joe official. Ray J official. Eh? Ray J official. Happy, happy birthday. Happy BM. Ah, happy HPD. Eh, badde nga happy BM. Aka yakoze ensobi yakoze ensobi. Ah, ah, fa badde bakoze ensobi. Happy HPD. Happy birthday. Eh. Fa badde bakoze ensobi. Queen Frosh Liverpool life. Liverpool for life. Happy birthday brother. Ozil Mohammed happy birthday. Nyingi tukomaawo leero. Eh, nyingi. Omulonzi wa Bobby happy birthday. Tupac promoter. Happy birthday Tupac promoter. Zex subscriber happy Tukome birthday. wano, Maka biki ah baba Ba nyingi. nyingi. Eh, kiba tuli zimalayo. Nyingi, nyingi. Atujja tandikira awo. Eh. Mulo Eh. emboozi y'ebutabika. Eh? Banzita. Eh Kati bagamba. banaze n'okumponinga okunzita. Mbambuki. Era bwe nva wano ngenda kufuna reference. ku police. Ah, satotu. Baŋŋambye gwe Labongo oteeka obulamu bwo mu matigga. Okola otya emboozi y'ebutabika mulaba agitandika ate n'omuggyako n'omutwala mu birala. Ebinyumya bingi. Gwe otumanyi ffe nga twanyiize. Mulo taasa obulamu bwange. Ah, nange taasa obwange. Era bwe nva wano ogaana okuginyumya leero. Ngenda wali ku poliisi. Owa nange mbalaba okwo twekayo lina balina bagamba ffe twagala mbozi y'ebutabika. Nebutabika. Twakoma wali ati wagibayisa mbuyisa otandise okulaba Wagibayisa mu Julia. abakazi abalala obeegombye. Eh. Abalala batandise okusibya enkala. Ate nani manyi emboozi ekuswaza. Nengamba wa musajja. Nange mu kusooka nange esanga ginyumya nga ndaba enswaza. Naate abantu bye baagala. Okimanyi ekintu ky'oba oluusi otya oswalira ate munaye kye kiba kigenda okukuyisaawo. Ate okimanyi bw'oyogedde emboozi y'ebutabika. Eh. Naye kujjukira ng'osazeeko enviiri mula omutwe gwo gulinganga eggi. Ah, naawe ate tokuba nnyo. Toto. Bw'ogupima bw'oti gulinganga akagi akakolokote. Labayo kankunyumize Kapere kye yayogera. Kapere manyi we yagamba Pirate. Yajja Kapere munyiivu nnyo ku studio awo wa Pirate wali wali. Eh. Kozi studio yaffe Statement Statement. Music. Tuli awo ffe enjala etwerumira ffenna twasibye tunyi tuli awo ne ba Ivota baani ba Peter. Kapere n'ava ku boda. Najja n'ekisa kye yali awo ne tugamba Kapere oba nekimundeke Pirate aliwa n'ayingira mpaka munda. Pirate ng'ali ku byuma nammwe ne ffe ne tumugoberera. Kapere namugamba kiki nedda akikola atya namugamba kakana kapere ki bakuwa eki bakuwa soda nti soda kiminda fruit amuleetera nti ana kakana kapere kiki nti omusajja manyidde nnyo nti ki mba mpadde ku boda awo nga ewaluuna awo ng'ayitawo ku woteeri nga kapere mbu yali ku boda mboli namugamba kapere mukapere n'akyuka ali namugamba wangi namugamba omutwe ogulinga ejjesuse kapere nagamba manyira atya kope kakana kapere kapere yali atutidde awo mbu amanyira atya wamma omutwe gwe gulinga ejjesuse bane kapere yatusenseko enjala yali etuluma naye twawona enjala era okakana naye nga yalimba kapere yali yamuvumira ki bwatyo munne eh? Munne yamuvumira ki bwatyo ejesuse anti naye yebuuza omutwe gulinga jesuse kapere yatutta awo amaze akamere anti kakana atuggyemu awo gwe basooka ogulira akamere kyokka nga naffe enjala etuluma kumuwoyawoya awo n'agambira mbu wana kino kigamba mbu okigula emmotoka nga tekirina mbu kijja gulemu nga tekirina pamiti poliisi wenakikwata ku ssaawa ya kwina nga kivamu nga kipamawaawo mbu ofiisi alina kudduka wonesi soka fumite emboozi yaffe bakusaza enviiri omutwe okubyemu aka tip top tip top kamera nali mu bisaabisuubira nti nibirabako ayi nali njagala omuguwa abalina dredi bakimanyi naye olina enviiri ennungi azisazeeko kati twazisala ate enviiri zae ziringa oba baziyita munyerere zikula mangu za basumaali zikula mangu kati bansalako omutwe nga se nze yagamba bansale nga mmanyi njawona oluja zikoonakona nkugende nagamba maama kwata gundi makazi nsale enviiri ng'omutwe gunsuseeko mulayini y'emmere wano ebutabika eri munda emmere ono yeeyononedde abasajja bali banne yeeyononedde yononedde enswera zimunyoowewunya oba mulalu naye olina omulalu gwolaba n'ogamba ate ono ye abulamu emyaka nga esatu kwena okutuuka gwe wooli naye nga nawe oli mulalu naye nga ogamba omusajja ono akyabulamu tanawona tanawona naye nga nawe oli muki mulalu oli mulalu naye nogamba ono oli nga yepamira pamira gwe ate nga tonatuukawo waliwo akagero kenalabye abalwadde baali butabika basatu naye nga sawundi nakalabi nakatuddemu omusajja teyalimbye oli akuba emmotoka ku kisenge agamba bannange bano abalwadde bamwe bemuzza okukima kati lwadde singa oba bawonye ayita abalwadde abasatu mujje musindikire emmotoka zino ku kisenge ababiri bajja basindika omu asigalawo bali basindika basindika musawo agamba mubirabye abuuza ono nti lwaki osigaddewo bwanti nze mulamu ebisumuluzo nzabirina bonna nga bakyali balwadde tekuli yawonye mulo omukulu yalina ebisumuluzo kasawundi kate kanzise nakatuddemu nga kanzita ate ebitabika bya ddala bya ddala emmere wano ate olina ddira empitambi ate asimba naye emmere tebamugambako nti wagenda onaabe ati kigere bakuba ekide wali nti kale kulya layini watali mu layini tolya nti emmere tolya musimba nze nafuna chance mbi nga we nagamba ono yali andiko wano ng'omusajja yeepamidde pamidde ate nga teyeepamidde ku olwo kitwale nti ebbanga lyonna ajjanga yeepamira buli obukyafu nga bwakwata ku ngoye kati nga yava mu kuwunya obanga akyuma ebyokukyuma bireke nga ate wonna yavaawo Stacy waggulu okukyuma naawe birthday yalese bulimba anti nze nalabako firimu jingo yagamba akantu firimu yali yamangere yasanga obwana nga bwekuba niga nyini firimu n'abuuza akawala okubira ki munne namuyanze saawa kummanyiira nti akoze eki lwaki anvuma mbu ndi musegeza awo navaawo ndi naabasegula lwaki asala sayizi asala ranka kakati naye butabika wali gayi yali yeepamira nga yava mu kuwunya anti nga n'abega emmere oluusi amanyogi Okukwata ku nnyindo wano nga mutuuze yamuwa n'ebijanjalo bingi ate era aveewo nga neffe tuyomala kyomuwadde bingi ate yali omu baalinga bangi bangi naye nze ono gwe namakinga enyo yali anninaanye emabega yankwata ku kibegabega nomukuba engumi ayi nali musse naye myaka ng'emeka musajja mukulu wakuba mukulu wo oba nange eh, obusungu buno obukukozesa kyota nakuba omuyaaye ati awo nagwirako abalala basatu emabega mukuta soka ne enkyuka ne ah! n'ebigambo awo nga mukaaga kale nsonyiwa jukira ndi wankishoni bwoba ogezaamu engeri gyewakubamu eh. gereza eri sayidi gyesitali ennaku zinayongeddemu nnyo ate muno wali kifeesi kati oyinza okuba nabivamu ne kale aa ah, ah, sewera okonerawo jodo ku nnyindo olaba weemenyeka nga nsasula wadde byayinta ogenda ku MTN ojjako nga ni sheeting ah, muna ebirabo bya birthday bikyakuwaga omwana yampadde ebirabo omwana yampadde ebirabo onampawo ku birabo yo nange aliwo ne kyali wange aliwo yampadde awo gumu akakaaga yasoose ate ndi awo nti munnange sirina kye nina siri mugagga nantako gumu akakaaga genda namugenda ndi wanayiro nagamba ah, cupa bbiri zikutte kana kakaaga ka angova omwenge naguvaako guli ogutamiiza anti bwe nadda nywamu akabagagga kale lwakuba gwe oli ku nnono nywa mwenge nava ku njaga njaga nagita wakiza ntosobola njaga sigisobola aina we nava ebutabikawo nagidde nakooko ne bitagalira ddala awo noddamu ngweyagala eh, eh. nava ebutabika kati nga ngamba ngenda beerawo nti ajukira ttaka ziba zikubaawo abantu bonna olayidde maama omugazi sigiddako tano omugazi sigiddako naye woddewo wekka takezikuba nagera nenkigula ekiti kyambalagaza nakiyiwako bwenti eh? jukira natakezwa zikuba naye nga kanywemu tomanya biriyinza ateddemu webbirira okukoza enjaga oginywa bannange simanyi nalaba nga sola butaginywa kati ate nga sikyasobola gamba bantu nti bane nagizeeko oba bane neleero munsonyiwe baba ensi eba erina kuba enduulu bakuyambe bane nga nina fa byange muntu eyakava ebutabika ateredde buli omu azze ku mirimu gye eh, bane abadde atufuddeko biwedde ate bakuwulire nti ogizeeko azemu nagejja namu kakati azemu n'okunyirira olwo otandise omuzimu gwera gw'okuyimba gulinnye jjukira okuyimba muzimu omuzimu gw'okuyimba gwalinnyanga nga oteekako ekiti ati byebimu kyegamba nti byonna bya nali naga nali sisobola beerawo nga sinywedde nga ngamba ngenda beerawo mu nsi ngenda beerawo ntya mwene ensi nga siyiyeeko nga siyeeko nali namanyira obulamu bw'okwecoma kwekoleeza ah, nze nekoleezanga ng'onywa emeka olunaku tewakitubuulira luli hmm. so agibala kuba nga womanya amagezi gange n'okunoonya kwange kuba ebiseera ebisinga nali sikola nga musite empitamu byakiyaaye naye nga nemba sisobola bulwa zanjaaye njikeera emu nenjifuna kati awo nembeera nembaza wentayira so avuga nti nywa yattaano oba yameka mba nkola embi kuba nanywanga nga buli omu aŋamba n'abaginywa nga baŋamba ssebo osusse sala wakangana n'abaginywa nga baŋamba sala oyiseewo naye nga nagamba akiyiyeeko oyiseewo nze nga nina ebirowoozo byange naawe stress zange biki tudde wano mm. tugendeko walimu mm. tudde walimu e, e, awo ebutabika ebutabika kifala we nakikuba kubye fala kakati mm. katonda wange ebutabika eyo omwana omanyi nga nabeera mu ddoomu ng'obeera awo otulo tetujja olowooza ebintu bingi ogamba obwongo bugamba nedda tolina beera wano oli mulamu.